awatali mwenkanya tewalibeera mirembe. Wano buli bwe tusoma twagalizana ki? Mirembe. Mirembe gye twagalizana teribaalo nga tetusoose kwagalizana bwaki? Bwenkanya. Mirembe kiva mu bwenkanya, kyekimu bitambulira wamu. Kale nno nasanyuse nnyo okuwulira Father nga Father wa Defiance agamba nti n'agamba nti oba mwamuyisa jje ajja kukola ki? Kujja. Kubanga teri tteeka lyakola ki? Limenyeddwa. Kale obwo bwenkanya bwe tulwanirira. Era fenna tusigale nga twekolamu omulimu, tulwane tulabe nti mu ggwanga lino mulimu ki? Obwenkanya. Olwaleero embeera eri mu ggwanga buli omu agiraba. Emisolo bagyogeddeko gyemusasula buli nkonkula ataliko omusolo muyitire. Naye bw'olwala ate gwolina kukwata muki? Mu nsawo. Nga ezikujanjaba teziriyo. Emisolo tugisasula tujanjabibwe. Abaana basome, abaana baffe si baana ba ababazaala, baana ba ggwanga. Bwe bakula nga basomye nga bantu balina amagezi bakolera ggwanga si ggwe yabazaala. Naye abaana be batasoma n'olwala nga teri kikuyamba. Embeera eyo gye tuwangaliramu ekigirense kyokka butali bwenga. Sente ze tukungaanya ng'abamu abatono ennyo nga bazibbye nga bazeekozesako bokka mu ggwanga wano kati abajanjabibwa wabweru buli mwaka tubasasulira buwumbi 14. Abajanjabibwawo wabweru waliwo ajja kuva mu kito kumusasulira agende wabweru. Bali abatono ennyo zituvaamu ze zibajanjabisa ebweru. Bwe ne zikujanjabisa wadimunako tezikola ki? Ziriyo. Kale obutali bwenkanya lwe lutalo lwe tulwana. Si kiraga kyonna. Abamu balowooza nti oba Besigye ayagala abeere pulezidenti. Sikeeranga ku makya nti njagala bukulembeze, njagala bwenkanya. Amina. Era ebyo ebiseera byabyo tujja bijja kutuuka tubibabuulire. Nze siri ku bukulembeze. Olutalo lwe tuliko si lwa kunoonya bukulembeze, lwa kunoonya eggwanga kubanga eggwanga liri mu buwambe. Era buli omu yeekolemu omulimu tukwatire wamu tulabe nti eggwanga liva mu ki? Mu buwambe. Naye olwaleero.